okutandikira wana embuga Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri asiimye n'alonda abaami b'amagombolola abajja n'abamyuka baabwe era n'asiima okuwummuza ab'amagombolola ababaddeko okumala ebbanga eppanvu n'abasiima olw'obuweereza obulungi. Mububaka bwati Ssekatikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Petermayiga ku mbuga enkulu ey'Obwakabaka bwa Buganda mu Bulange Mmengo omufumbo Serwatika lwa ttaka Nantatungibwa asiimye emirimu amatendo abaami bano n'abamyuka baabwe gye bakoze naddala mu kuzimba Obuganda nga bayita mu nkola ey'ettoffaali. Abalidde obwami tubayozaayoza era tubaaniriza mu buweereza ku ddaala ery'eggombolola. Obuweereza eri Ssaabasajja Kabaka tebuyimirira, n'olwekyo abalondeddwa batandikirawo emirimu gyabwe leero nakuza omwezi musanvu muwakanya 2021. Nsaba Ministry ya Government ez'ebitundu ekwataganye n'abaamasaza n'abamyuka b'abaamasaza okukola entegeko okulaba nga buli waggombolola n'omumyuka abawummudde bawaayo ofiisi n'ebigenderako eri ababadidde mu bigere mu bwangu kyokka mu bbanga etasukka ssabbiiti emu okuva kati. Ekyo kigenderera okulaba nti tulekawo mwaganya bambaganye nti emirimu ya Kabaka tegiyimirira. Olukalala lulaga abaami abalondeddwa luweereza eri abaami abaamasaza era n'ebbaluwa zaabwe ezibategeeza okulondebwa kwabwe zimaze okuteekebwateekebwa. Twesunga obuweereza obulungi obutambulira mu buwufu bw'okuggusa ensonga zaffe Ssemasonga ettaano era buli mwami yenna ali eggombolola tumusaba yeekalirize ensonga za Buganda Ssemasonga ettaano era tubasaba mirimu gyabwe batambulire mu nkola ey'omulembe omujja. Enkola ey'omulembe omujja erimu ennyingo nnya: obuyiiya, obunyiikivu, obwerufu n'okukozesa okwagala. Era mmaliriza nga mbakuutira okugoberera emitendera gy'Obwakabaka mu nkola y'emirimu. Ekyo kyentegeeza nti omwami ow'eggombolola bw'abaako byagala okutuusa Mmengo abiyisa mu wasaza, ate owessaza n'abiyisa mu baminisita abamutwala ne baminisita ne babituuse wa Katikkiro, ne Katikkiro n'abituuse wa Ssaabasajja nga bwe kiba kyetaagisizza. Mbaagaliza obuweereza obulungi. Katikkiro ategeezezza nti abaami abajja n'abamyuka baabwe amannya gaabwe gajja kufulumizibwa Ministry ya Gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka bwa Buganda. Mu ssaza Kyaddondo, kkooti enkulu mu Kampala egobye omusango gw'ebyokulonda ogwali gwawawaabirwa omubaka wa Paalamenti owa Kawempe North Muhammad Ssegirinya ng'egamba nti abadde avunaana Ssegirinya yalemererwa okumuwa ebiwandiiko ebiraga n'okumutegeeza mu butongole nti amuwaabidde mu kkooti. Omulamuzi abadde mu mitambo gya kkooti Henrietta Uolayo agambye nti eyeekubira enduulu mu kkooti Sulaimani Serwadda Kidandala yalemererwa okuwa Ssegirinya ebiwandiiko ebimutegeeza nti bamuwaabidde omusango gw'ebyokulonda mu kiseera ekyo yabeerera mu kkomera lya gavumenti ekitalya ku misango gy'okukuma mu bantu omuliro. Okusinziira ku mulamuzi Henrietta Uolayo, Kidandala Serwadda Sulaimani yava ku ekyo ekyali kimulagiddwa kkooti okuwa Ssegirinya ebiwandiiko ebimutegeeza nti amuwaabidde omusango ng'ayita mu osi ow'ekkomera ery'ekitalya Fred Mugiya nga ono yalina okuteeka omukono ku bbaluwa ekiraga nti azifunye ku lwa Ssegirinya era akooneko ne sitampu entongole ku lwa Ssegirinya eyali omusibe. Omulamuzi Uolayo era agambye nti tewali bujulizi bwonna bulaga nti osi ow'ekitalya nti yaliwo butongole ng'abakiise oba abatumwa Kidandala nga bawa Ssegirinya ebiwandiiko ebimutegeeza nti baamuloopa mu kkooti. Kkooti esaze nti n'olwekyo Ssegirinya teyategeezebwa mu butongole nti bamuwaabidde omusango gw'ebyokulonda nga kitegeeza nti omusango Sulaimani Serwadda Kidandala gwe yatwala mu kkooti olwo nno guba gugobeddwa nga n'olwekyo tewali nsonga lwaki kkooti egenda mu maaso n'okuguwuliriza ng'ate tegwagoberera mateeka agakwata ku kuwaaba emisango gy'ebyokulonda kw'ebyo ebivudde mu kulonda ababaka ba Paalamenti. Bwati omulamuzi alagidde enjuyi ebbiri ezibadde mu musango guno buli luuyi lusasulire ensimbi ze lusaasaanyiriza mu musango guno. Wabula bannamateeka ba Sulaimani Serwadda Kidandala nga bakulemberwamu Kenneth Poka Kande balangiridde ensala y'omulamuzi bagenda kujulira nga bagiwakanya. Twagenda ekitali ne tusavinga twateekako amasimu agalaga nti otuuse ekitali. Tuyina ekitabu mwe twasayininga ekitali omulamuzi kyayagamba tekikyetaagisa. Tuyina obujulizi obw'omuntu eyasavinga ate nga saavisi yeeyo yokka ne ku polisi twasavinga twasavinga emirundi esatu ate nga ne ku kkooti y'eggwanga kukyaliko petition yeeyo kati wenjogerera. As another way of serving
Nayo umulamuzi ye mulamuzi yensala woye. Tetwagala kusukao. Naye katugendeko mukote singa kao. Tulebe chiche na agamba. Ye munnamateeka w'akakiiko ak'ebyokulonda Erika Sabiti asanyukidde ensala y'omulamuzi. Kusaba kwaffe omulamuzi akukkiriza n'akkiriza n'okusaba kwange n'agamba nti petition ati ya savinga bulungi kubanga kkooti yamuwa oda n'emala gerenge ey'okusavingamu ye akyusa n'akora bibye kubanga kkooti bwe gamba nti savinga mu ngeri eno tolina okusavinga mu ndere engala so bwe naakiraba ku record ngange ngo looya w'akakiiko niŋŋamba sisobola kubeera musango nga waliwo ensobe ningenda kkooti katekkiriza nange negamba nti oda gye wawa petitioner yagikyusa n'asavinga ebirala bibye kubanga bamugamba savinga oli personal ngo era alina okuyiteresinga omusavinga ye n'agenda mubye loza yagenda alinga agenda kukyalira abagundi abasuspect. Mukulondo okwavaamu omusango guno ogwatwalibwa mu kkooti, Muhammad Ssegirinya yafuna obululu 41,197, ate Sulaiman Sserwadda Kidandala yamuwabira n'afuna obululu 72, naye nga kaakano Muhammad Ssegirinya ali ku poliisi e Masaka ne munne omubaka wa Paalamenti ow'amakindi ey'obugwanjuba Alan Ssewanyana, ng'eno baliyo ku misango poliisi gy'egamba gye bazza nga gyekuusa ku ttemu ery'ebijambiya erigenda mu maso mu bendo bendo lye Masaka. Sulaiman Sserwadda Kidandala yaddukira mu kkooti nga awakanya obuyigirizo bwa Muhammad Ssegirinya yali alangiriddwa nti awangudde okulonda ng'agamba nti ono teyalina biwandiiko bya buyigirize tinga ebibi ebituufu bya munguba era biwuka ebitagambika. Musaza kabula abatuuze mu kibuga ky'Eryantonde baguddemu ekikangabwa bwe bagudde ku nnyini ntebe w'abasuubuzi ab'embaawo Fred Kaggwa ng'attiddwa omulambo gwe ne gusuulibwa ku luguudo oluva Eryantonde okudda e Masaka. Abatuuze ababadde bagenda mu nnimiro okulima be bagudde ku mulambo guno ku mabbali g'oluguudo. Mukyala w'omugenzi ategeezezza nti bba yasuze n'ensimbi ng'abadde agenda kusuubula mbaawo. Omulambo gwa Fred Kaggwa poliisi eguggyewo ne gutwalibwa mu ddwaliro ekkulu eri Eryantonde okwongera okunoonyereza ku ngeri gye yafuddemu. Musaza Kyaddondo abagoba ba taxi mu paaka enkadde mu kibuga Kampala bakedde kwekalakaasa mu mirembe nga bawakanya enteekateeka ya gavumenti ey'okubagoba mu Kampala ne baweebwa emyezi mukaaga gyokka okwamuka ekibuga. Bano bakedde kusimba motoka zaabwe nga tewali taxi n'emu esaabaza bantu eno nga bakuba eŋŋombe era balangiridde nti okwekalakaasa kuno kwa kumala omwezi mulamba nga basimba motoka zaabwe ng'okuva ku makya okutuuka ku ssaawa 5 buli lunaku. Minisitule etwala ekibuga Kampala yategeezezza ono kulegulo ti abagoba ba taxi ne boda boda baweredde emyezi mukaaga ba muke kibuga gavumenti ereete baasi abagoba bo kye bawakanya. Abagoba ba taxi bagamba nti abali mu yafeesi ennene tebalowooza ku bantu ba wansi naddala mu kutandikawo emirimu. Emmotoka nziwadde emyezi mukaaga. Mr. President abo be balabebo abakulwanyisa mu gavumenti yo. Kati bawoza batugoba mu tulage wa. Mu kifo ky'otutegekera bawoza kutugoba. Kutugoba gobubaki. Bano bonna bonna bantu. Ange nze Yusuf Sajab. Kati olwaleero tunuulira agenda okukaaba olw'emmotoka eno. Makanika waayo bakulembera nsolo oba ffe bantu. Bakulembera nseenene oba kaki. Tujja kutema emiranga wallahi Mungu ajja twanukula. Mu masaza Kyaddondo ne Busiro omubaka omukyalo wa disitulikiti ye wa Kisomo Ssetteesezo wa Uganda era minisita wa gavumenti ez'ebitundu ku ludda oluvuganya gavumenti Betty Ethel Naluyima aliko ekiteeso kyatwala mu Paalamenti okusaba Paalamenti ejjewo ekiragiro ekyaweebwa minisita ey'ebyensimbi eri gavumenti ez'ebitundu nti omusolo ogukuŋŋaanyizibwa gusooke nga kugenda mu ggwanika ly'ensi eno oluvannyuma gulyoke guddeyo mu gavumenti ez'ebitundu. Okusinziira ku mubaka ono ekiragiro kino kizingamizza nnyo entambula y'emirimu mu gavumenti ez'ebitundu kale nnonga ky'ekiseera Paalamenti eragira ekiragiro kino kiveewo. Ekiragiro kino kiragira gavumenti ez'ebitundu nti omusolo gwonna gwe zikuŋŋaanya zigusindikenga mu ggwanika ly'eggwanga olwo minisitule y'ebyensimbi eba egukwata oluvannyuma eguzzeeyo mu gavumenti ez'ebitundu zino zikole emirimu gyazo ekintu mbaka Naluyima kyawakanya. Ekiteeso kino kiteereddwa ku lukangaga lw'ebyo ebirina okuteesebwako mu Paalamenti olunaku olwaleero.
Musaza Mawogola abantu abawerako mu muluka gw'ente temugombola inakasenyi mu district esemba bule basuze mu byangala oluvannyuma lw'enkuba bikoche okutonya nereke nyumba zaabwe nga ziri ku ttaka. Omusasi waffe omulangira Jime Sekabiito yalina ebikira ku bino. Enkuba eno omubadde ekibuyaga omungi ekubye omuluka gw'ente tenaddala ku kyalo eky'entete East nga kuno erese esudde ennyumba mukaaga ku ttaka endala eziwerako zisigadde zikutte mu mbina bina. Ssentebe wa Ntebe East Luwaga Richard Kitayimbwa agambye nti abantu benaddala Kintu Balaba, Mukyala Nassolo, Muzeeyi Sabiiti, Maama Isima, Haji Bunkonge, Maama Godi n'abalala bayisiddwa bubi nnyo ng'ennyumba zaabwe zigudde era bangi basuze wabweru abalala mu baliraanwa baabwe songa olw'ekibuyaga omungi. Abantu abalala enkuba yayise mu bumooli era n'eyingira mu mayumba amazzi ne gabatawaanya. Mu bintu ebirala enkuba eno byeyonoonye z'ensuku eziwerako ng'ebitooke byonna erese ebimenyeemenye ssaako omuwogo n'okusigula emiti. Ssentebe w'omuluka gw'entete Namugera Frank asaasidde bonna abakoseddwa mu njega eno n'asaba abatuuze okunyiikirira ennyo okusimba emiti okwewala ekizibu nga kino. Ssegirinya Ssekabiito ku lwa CBS wano e Mawogola. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.